nebaza abagenyi baffe abalungi abazo tulambulako ku kitundu kino lwazi nzebambala zaabwe zinakula ndi musajja omubi mbeera muno mukalangala ebiseera ebimu naye ndina gyenkolerako ebi abantu tebatera okundala naye eyomba ngenze kubakyayiro ndi musajja bwekalangala bwe byenaabannyonnyola bwe babanga bye baabannyonnyola kirungi bwe babanga si bye baabannyonnyola nakyo njagala mukimanye enkola eyo egendereddwamu okukwata ensiri mu kitundu kino ezo bagende bazitwale mu malongoosezo etuta laboratore bakole ensiri empya bazireete bazisse wano beeyambisa ze bakutte wano ne bazitwala mu malongoosezo ate amalongoosezo galirandani ne bazituusiza ntebe ne bazijjawo ne bazitwala eranda ne bazirongoosa bazikomye wano omuntu nno bw'omugamba nti ensiri zireeta omusujja era n'omubuuza nti ensiri zino tuzite tuzimalewo ndowooza buli ali wano asobola okuwandika omukono tukikole ki tuzidde naye kye batatubuulya kiri kimu nti ensiri ziyina emigaso mingi nnyo okusinga obuzibu bwazo olumu nali ku tivi ne ku leediyo nga mbuli abantu ne bagamba nti singa ensiri zino twali tumanyi olulimi lwazo ne tuzibuuza nti abantu babagamba nti mutambuza omusujja ne mubatta olowooza ensiri zisobola okukiza kituufu kubanga ekisooka katonda bwe yali atonda ensiri teyazitonderamu musujja omusujja ensiri egujja ku muntu njagala ekyambo kyo tutuulire egujja kuki abasawo abali wano bali tekubanga kubanga waliwo omusawo yenna akimanyi bwe baba twaliwo omuntu alina musujja ensiri zonna zijja kubeerawo mu kitundu nga tizitambuzza musujja wadde n'akamu okutuba lwe zinaafuna omuntu bambala zaaba alina omusujja zimulume zikumuggyeko zikutwala ewagundi kati ensiri bwe ziba nga tezirina musujja gwazo ng'abantu nga zigujja ku bantu mutta zaaki abaasoma edda babagamba nti ebimera okusobola okubeerawo byetaaga enjuki okutambuza kibaita polen enkwaso okuzijja ku kimuli ekisajja okuzituusa ku kimuli ekikazi ekimera ekyo kisobole okufuna ensigo ezinaasigala nga zikola ki naye ekintu ekisinga okukola kituyita pollination ekyo zensiri si enkazi ensiri bw'olaba ensiri eruma omuntu ensiri yonna eruma omuntu ebeera nsiri nkazi si nsiri nsajja ensiri ensajja egenda ku kimuli n'enywamu omubisi nga bw'olaba enjuki bwekola kati ku budde buno banonye ekintu ekirumeezaawo kubanga ekibeezaawo ebirime n'ekibeezaawo ebyennyanja ekyo bakinonye naye ensiri era si mmere y'abyennyanja yokka wabula mmere y'abinyonyi okuli obuwundo n'ebinyira ekiro bibuuka n'ebiswala naye waliwo n'ebyennyanja ebiva wabweru ebinyonyi ebiva wabweru nga bijja n'ebibeera mu byondu ebyo ebyo bisikiriza abalambuzi bajja kuno ne babiraba ebibyo ne bino ojja kubanga obiddeewo buli wiiki kati bagamba bakola obukadde bw'ensiri busatu buli wiiki ensiri ezo zezigenda okuvaayo zireetebweko wano wennyini wetuli erwaza ebobeke nejjaana nekkoome ziryoke zisaasaanira ebitundu ebirala ebyaki ebyeggwanga okuva 2016 baatandika ozigezesa era ne basalawo nti mu kalangala mu uganda nekkoome byebifo byebatandikiddeko ekintu ekyo ne bakikweka okumala emyaka gyonna okutuusa mu 2023 we twafunira omukisa okubiwulirako
maze okuvaayo nze sikimpe ayogera yennyini ne bannange baali mwenda abalala ne batugamba nti okakasa ebyo mujje tubatwale ne batutwala entebe gye tuyita Uganda Virus Research Institute. Kakati bwe twatuuka eyo ne tugenda ndifeede enjawulo baatwambaza jaketi bwe baatwambaza bujaketi obuweero akataawo n'egambotsi n'ebirala engoye ezaffe ne zibanga tezikyalabika kati bwe twali tumaliriza baabutwambula bwe baali butwambula bagamba nti tuliko oyambadde awo wekakomye tetukawa muntu mulala era bwe mufaawo tukutwala ne tubuzikiriza tugenda awalala mu mulyango ogumu bwe twatuuka mu mulyango ogumu bw'oba ova oyingiddeyo empewo ebeera ntonotono naye bw'oba ovaayo bateekako switch empewo oyinza n'okutandika ng'okukankana bwetu twababuuza nti lwaki ataawo tuyitawo ng'empewo teriiwo naye ate tukumawo ng'empewo okola ki nyingi ne batugamba nti tuba tubafuuyira bujjaketi obwo era gye tubagamba nti temubufulumya bweno tuba tubafuuyira tulabe nga tukakasa nti tofuluma n'ensiri yonna gy'osanze mu ki munda kino kigeraegeranye n'ensiri eyo baggaani gye bajja bano ne bakwata era gye bakyanoonyerezaako baggaani nti bakukugira okufuluma nayo nga batuga nti eyinza okuba eyaki ey'obulabe n'olwekyo ne tugamba nti ffe katujje okusalawo kwekyo kugenda kubeera kukwaki kuko obuze ebibuuzo ebikola ki ebiwerako nga tebannakuteeka mu kattu kubanga ojja kiteekebwamu era okikkirize ate kikuleme okweyambulamu ensiri ezo zisaasaanye ebwoyi n'olwekyo tetugamba nti ffe bye tuleeta by'olina okugoberera naye bw'onoosoma kapapula ako ge tugenda okukuwa kakulaga ekaku gambika kiki tewalibadde okola oba kyoyinza okukola era mukyatutta nnyo mutusaasire tukyafa kulwammwe ate obeera kalangala wali we mutuula ne mulinda ebintu ne bimala okusaasaana okutuuka wano kati essaawa zino mujja obitunnyonnyola mulowooza kimwetaaga mbooko kubanga lwaki temugaa nti nnyomba naye tuyina obusungu naffe ffe tubeera wano ne bajja ne batunyonyola ffe disitulikiti yatukkiriza era nze we nali mbabuuza natuula omwo ne mbabuuza ebibuuzo byali bingi ne baŋŋamba nti maama otubuuza ebibuuzo bingi naye ffe okuva disitulikiti etumanyi twakkirizibwa n'eggombolola etumanyi kakati owero si gwonoolema kati nze owero singa sinnemye naye nga mmwe abatuula eri nga mmwe mubikkiriza ne bijja buyambi ki obwo obugenda otutta obusi bwe tutafunamu kati essaawa zino baamala dde okutalanga batutezeemu ebintu tusalwe bisa bikola biina gundi fani mbw ensiri ziyingira muli ensiri ziri wali ewaffe we baatega ebintu ebyo zitulumwa okufaako obufi badde mbasaba bakama bange oba buyambi nga babadde batuwa babusaleko batulegere ensiri ezaffe zinnansi zinnansangwa zibeere nga zezitukolako ezaabwe bazireke ono nno atwala ebitongole bya nakyewe taata ddayo kalanga lwobanyonyole mukulu semakulala gyabwe ekyo ekintu bakisazeemu ng'obudde bukyali lwaki nijja ku mirembe gyabwe baleke nga batwonoonedde ng'ate bwe tebagenda kubeerawo bakubeerawo kupakapaka nti baze netubagala tetubitegeera bulungi naye ne mbasaba nti temugenda ku mayumba g'abantu mubikwatire eri ebbali temuyingira muntu ya muntu nga munoonyaki siri naye tetwagala binaaleeta buzibu ti atikkirira eri mu byonjo gye tukeberera gye tuzinoonya fenna olw'okuba tinoolaleera bajjaku eno lutu ebanga yaaku abaasooka baagenda gye kiri emyaka gy'oyogerako omusanvu bano baakubi naye era nga byebitongole kyekimu
kakati ate mugamba waliwo ekipi ekyazza ekitongo mba sibitegedde nani kuba kakati nabbe batuga bazinoonye eri banoonyemu ensiri ensajja bagenda kuziwakisa baleete ensajja neziba zibeeramu ebyo ngeje tutabisomerera tetubitegeerera nnyo twagalamu abaakenguka mu bitutegeeze kukola twakola ffe ssente kuba twakuuma ebikondi ebyo byalibikwata ensiri naye kyembuuza kyesinyonyose zino ze bagenda okukola ne zino ze tulina kiki ekigenda ozaawula ennyo ngaekituufu ekibajja ne batugamba era eggwanga lekimanyi kuba minisitule kimanyi era bisooka na mu paalamenti babiteesaako akati wano era nsase kimpi kati ne nzeibambalaza ababeereri waggulu bansase ku disitulikiti wane mukujja wano wennyini nnyini mu kukwata guno ogusembyeyo bajja n'owa vector owakalangala disitulikiti kitegeera etegeeza disitulikiti weereetera omukozi wayo ku jjeno wansi bukima maze kikola ki okipuluvinga yabe ekitongo ekisooka ekiyimirizibe nga bukyamu nu byabiri kuyalwanyisa enkola ya pdp yaleereddwa gavumenti yaleereddwa naye bukyamu nyiga omuntu yayimirira n'agenda mu kkooti ne bayimiriza etteeka lya pdp bano abatageti malaria batasobola kuyimirizibwa nga mwagala kozesa maanyi ng'abantu tulinga bagenze byabufuzi ng'omwana oli omulenzi bwagambye sidas wanyo mutabanyi wange tulinga bagenze byobufuzi njoleze mu kulonda